Abazigu balumbye edduuka lya Bulenga General Hardware ne banyakulula ensimbi ezitannamanyika muwendo. Obulumbaganyi buno bubaddewo mu kiro ekikeesezza olwaleero ng'essaawa zikunukiriza okuwera 8 nga basose kusiba bakuumi kandooya ne babajjako emmundu n'oluvannyuma ne bayingira munda. Bakukwata no batuga mbatumira embwa. Olufulumye basanze owa boda Yusuf Bwire ng'alese pikipiki ye mu parking ng'ono ategeezezza nti olutuusa alabye abasirikale batategeera era nti tebalonzezalonzesa ne bamukuba akatayimbwa ne bamusula gye babadde basudde abakuumi ne bakuliita ne pikipiki ye. Owokubiri n'avaayo naye n'ambaka. Ofuna bulungi? Mukumbaka ne bankiriza awo mu boda oyo. Ng'oledde bano bagadde bombi babadde babataddeyo. Poliisi okuva ewa Kiso ne Bulenga nkulembeddwa DPC Tai Ramadan etuuse n'embwa enkonzi y'olusu era ng'etambuza abasirikale kilomita 4 okuva e Bulenga okutuuka ennakuwadde n'esibira ku mizigo ebiri egiri mu kisaakaate n'egumbaawo. Abasirikale ba poliisi n'amagye basazeeko emizigo gino nga waliwo n'ogubaddemu omuvubuka walakira Lawrence embwa kweremedde olwo agubaddemu ne yeesibira munda nga bakira abalengerera mu ddirisa. RPC wa Kampala North Tushime Gerard ne DPC Tai bamulagidde okugulawo ekintu kyakoze wakati mu kubabuuza kiki kye bamwagaza. Ono ateredwa ku mpingo era abasirikale ne batandika okwaza omuzigo gwe nga basanzeemu ebyuma ebiteeberezebwa okuba nti bikozesebwa mu kumenya amayumba. Walakira yeewozezaako nti ebyuma ebisangiddwa mu muzigo gwe abikozesa kukanika mashini ye esala emiti naye nga tekimutaasiza. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.